Okay, tuli ku Uganda lifestyle mubale nyo kwanga mtu gobelera nze wa Emmanuel mugamba mchame naje musinzira akadeke mtu wa mukola kya manyi nyo tubagala nyo Rose Constructions kuzira omusamu na munana chi nana mu nyansa mwemu chenda mutano mbera ne Mahad Mutebi sako ne Salina Sif atenga mpozo omchala Lovin atumide nyo mami we mchala Beatrice Kalubo we Hong Kong kale we bali kukiberamu kakati still, the talk of the day, talk of the week, talk of the month, actually about songa za coronavirus, which is atusumbua muko. We're going to get direct to Kumuchara, Maniki Duanga Bad Black. You are muita international Thai vendor. Yes, Chitunzi wabi ya maguzivi. Chitunzi wabi sambi. Wacho, ugambi Thai vendor. Chitunzi wabi sambi. Ye, kiriza mundi, ye, achi ita malaya. Tachie gana lako. Ono? Yavuddeyo n'ayambalira omukulembeze w'eggwanga nga akiikirira ku lwamala y'abanne baclaiminga nti tebaweereddwa mukisa tebalowoozeddwako oba tebafunye mention kyekyasobuluma byonna tyafuga ntiwogeddwako kusinziira ku submission ya Bad Black agamba nti bamalaya bano be bamu ku basinga okukuŋŋaanya abantu abangi on a daily basis ate nga mukibala guno mu ggwanga bamalaya buyitiridde nnyo ate nga bubeezaawo bangi era bukolera bangi sente nja kutandika ne Mahad Mutebi ku nsonga eyo kituufu kyeyayogedde bamalaya bakyaza abantu bangi kituufu because population y'abavubuka poor from 22 to 30 years nga bali married ilo bageringa mu 5% nakadigo the rest 95 ba surviving abati bakola best state y'ebisolo bakola no courtship yamu y'abavubuka bakola courtship bakwa ate rise ya Brazil's muganda kwekulira Brazil kiki Brazil kyekifo watundibwa sex okay era mu nsi ebibanda beba malaya simanyi wabibanda yebyo atundibwa sex ne mu nsi ezikuze kiba legal ne government ekimanyi nti ayo Brazil for example wabere Netherlands bwe kyota red right mu Amsterdam ye Brazil esinga obunene ku Europe era abasajja bava mu wanga kuna kuhoza nti gabei bagenda gula kawozi bagenze mu red right gula bachala okay so ne muganda Brazil's nyingi sunsomera ukozo manyiyo no what does money go nakulaki kanaje bozimbuza oyogende ku big buzz ili wameka wembe aha wewe usinya keke wa kisoda nyingi kati ya zimu zibarigo anyway si kati nkuji ya komo yeso kwendi mpulira kubanze naliko media assistant kuba baneka babamu abantu leka twe okumugamiraza ngagwa bawandikira ngo fakula za mauli no simba nakula nga presages zabo aha imukwana kwa komo yagenda buya gavama mauli okay so kati bimanyi nye byabo watch tegera so mbuziza gamera izi kuziwerera n'abantu abazigenda ko obungi bwazo kikulaga nti abana abo baki bali kutuzi baleeta abantu bangi eki kireeseewo nti abavubuka bangi abamu avuga alenga mu kitwagala kuwasa not because tebaagala naye tebalina busobozi bubeezaawo mukyalo ne daily basis yes wakitegeera etano zagenda okuwanneeko ewaka ino gataka etaano endala ti 30 days ulinako ng'alekawo so wanaiza ogenda mu wiiki like unaku lumu nachala ko mu Brazil na bayo obwochitege that's why ne government nyinyi abachala bamanyi nade yefuleta bamanyi ubogina we bibifungo kwa research zafe obupiro obukozesebwa mu government bwega pinki obumanyi obupiro obusangayo mu government bwega ba kitegeza bamanyi bantu bayo so they are very many bakozesebwa abafumbo abavuka n'abantu ba bulijjo za tebagenda yo mulimo bagenda mu Brazil zize nyinyi mulimu wafuna vesi kotinga muje mchibazo na mtu wala mubale ndala wa muloji na mtu wale wakanga higi ya zimba dama kagi tanya mchala okay. So they collect a lot of people kati chite kati awenyara wakumanya na kusonga ye yes, nesonga ya Bad Black ya wade mkulu na wadenga president we guanga hama kuchoke la wati yali wade ye kumeje because mu Uganda prostitution yali illegal kati ya deno kwefu watachimanyi because chimbu menye wa mateka okay. Hama kuchoke kwa wadaki ilu menye wa mateka antivutambla chingo ya yali gami tinawa yaga temuda mukungania mu kunywanja gayamu kitegeza mu Uganda like very illegal so just keep quiet no chukula mumbenda yenja uru no garama bali of course ni aha ninga bada achimanya yada tegeza kuga bandi koze batya watu bakole chiba na bawala kati na watu bajja ku street ze nja kusoka kumenya wochi agambi nti tiba wa mention is baba dimension it's so good that muchi ngago mtendeke ah si kubera mtendeke ne omanyi kati wa president wa bayogera tukize tugane okay tasobola Uganda nene tasobola kumenya buli chika chachi cha muntu Saudi yakonye kubasamize ati yabira batano obo kitegede baba ayo
aina bata kwenye kaba tunda madagala bakunganya abantu banji okay na ye wabanga menyi na gamanti temukungana kusuka abantu batano bakumi kigeza anti mwenna bakungana okusuka abantu abatano abakoze iki abakomensions baba bakonye ko ate nechidala nti okumanya abakonye ko yabagambye temumala kakwatagana na bantu muntu avudde ligo okole ki kwate mu ngalo kwa muwehaga biki ebintu ebyo baba wadde regulations kuga biki byo muino goberera kigeza anti zongama ati ndo teyakonye ko aho basi kutegedde aba yakonye ko sometimes abantu ambagala okwogera obwogezi nti bayina okwogera kuba katono embeera zituzimanyi nti buli kiba wasolo kyogera ko nga bwayagadde alina rights ezo ali ku Facebook alina emikutu gyayisaako obaka nti kyonna ekibawo abasobola okukola ki okyogera ko the fact that nti mumugoberera alina following nawe obugoberera akola wakati omwogera ko anti mumwogera ko olw'ensonga nti mumwogeddeko naye ze sitera nnyo okwagala kumwogera ko naye the fact that nti mumwogeddeko mba nyina omwogera ko nti waliwo abantu abamu nga alina okwogera ku buli kyayagadde okwogera ko alina right eyo ate nga alina following gyemujja okuba nga mukola ki mumunoonyako so oloza nti yayogedde ku buli muntu saagala nze muntu aveeyo n'omwagamenti teyakoneddwako tasobola kumenya sekinnoomu oba buli ka gurupu wekali so weba ogambye nti mukungaana kusukka abantu bataano mwe mwenna abakungaana okusukka bataano bamukoneddwako waba yagambye nti gwe ng'omuntu weekuume bw'oti tokola kino n'aba mu ngalo n'ebirala ebiringa ebyo kiteeza nti nawe malaaya abagambye nti kola ki nawe mu ngalo kola kyekimu mm. Nti kati gwe ova nonga nti yankonyeko kiteeza nange njagamba yinga nze salina sifuto yankonyeko yangambye nkole ntya oba okitegedde tinganze munnamawulire teyankonyeko weojagamba nti munnamawulire tokola kino ne the fact that yaga ntemukunga na bantu basuka batano ero kimanyi mumanya nti awe tuba batano bulade we buli awo bulade we buli awo we twese emberere nyo bulade bukola ki we buli awo kigeza nti nawo abakonyeko bakuba nti abata kumenshonize by name oba by group oba by tribe oba by chi so mze nkimenyawo ningamba nti yabakonyeko era yabagambye ekyokukola yabakonyeko yabagambye ekyokukola era mwakitegedde tuleke kwebuzaabuza tifeya tulese ebbali teyatukonyeko no okay taina gwata konye okay nenga submission ya de yamakuru nyo misokera dala bad black ono mlimu amulabo bubi mm bagama loss ko family na bichi ne ya representing a percentage abakazi utamanyi muwendo mm baneka era mu Uganda nda kulugenda ko chagamente bilobwa malaya wachi twachi kulimba insited amabega wadulobanga echo chikola chi buja kutaba ga position ya ligo mu Uganda government ekirangi because ekimanyi police nebe kwata lero ngenkiro basa kusitinga bakomyeo mm. So ali presenting abantu otamanyi muwendo okay obo kitegera so ne government inamwe walega tinti abakoba na agona yose bisingo omunyi ne government itegera abantu badi bako mfana ambassador babo bantu mm. Muli mwa abajjamu because of sex trafficking mm. Muli bamujje waka ne muli mbono muteka mu kibala obo kitegera mm. Muli mwa yajja because of depression okay yali mu relationship bule bimulemerera nanyiga nagamu lwachi sida mu kino so kati jesi kubaku mwanya wamu amu basa ulo bivamu na wabisi kadema vikula mbele didigo so kati representing abantu banji wachama jiwa kula mwuri mogo mwana mba hivu yechiru ni matavuka mm. Jesi wadu ni ajamu public na ayogera okay uwe chitegi na mm. Sini mwana mgo wenja ulo nego uza kama baraki kame kwa nanga kajuza wa saji yechiru mwela mbachi bakazi kuwasi gabasia zinti wabakula mbichama okay avela msaji ya kumuchama mm. So nti chokubanga wa representing mwemba government mwavi na kukulembeze wabu oso mufura munyo kusinga ato bibango mulwana because government ba malaye ba supporting bibakoze saye bibawa okay watch take here aline jibagira te bakwata amen aline brazil ze ziri mu Uganda za basajja banene tujja byogera lero okay neza basajja banene watch take here that's why police abantu ba malaye bekwata banavira ku street ku mabalinga bayimiride ezo brazil zange ziri manyiyo ujyo nguri ya storage jwalebe ku mauli bavitwa itukoze tibagenda ku brazil ye jini bakwata bavuga ngo bagula abashalama because ya genda yonga wa gundi ali nga gundi munene mu state mm makubesi bakuboze bwani azokusongola so tegeya so ndi aiza kwika ngomu bi ne yati ba government mu state tegeera ati badi baka afuka ambassador wabo bantu okay azokuya mba kuna jamaa bajambu chamu mm abali mu because of depression ni safe trafficking ne mbikendeza byonna okay omufunye ku mutanda ne muleka ba sample gwensi mbi okuli serious kati yali honest bo so kubanga olimba ne nge ekiro mm because something else to yanza nyosebo for that submission kuliko lifestyle zewasemana